Kale mikwano gyange mpozi ne ttiimu y'eggwanga the Cranes nayo eyunguddwa mutendesi omufalansa Paul Put ne mumyuka we Mulangira Sam Simba bamweyana nga twetegekera World Cup qualifiers zigenda kubeera za njawulo olw'okuba nti tuddayo mu kisaawe kyaffe e Namboole ennaku z'omwezi nga 7 n'ennaku z'omwezi nga 10 Uganda kwegenda okuzanjira nga 7 tukyaza Botswana nga 10 tukyaza eggwanga lya Algeria omu ku mawanga agasinga okukyanga omupiira ku lukalu olwa Africa oboolyawo ne mu nsi yonna. Abazanyi abayunguddwa mulimu ba goalkeepers Isma Watenga azanyira mu Golden Arrows eri mu South Africa, Nafiani Lions Defense Forces, oteeka Crispus Kusima omulenzi wa Chitara FC ne Brade Jeans wa Korachi, goalkeeper wa timu ya Sports Club Vira awe bayitiddwa kitegeeza nti nno Salim Jamal tebamuyise. Betugenda ko mu bazibizi Elvis Bomono azanyira mu St Mirren eri e Scotland. Kenneth Semakula captain wa Sports Club Vira yalabise bulungi nnyo. Isaac Mleme awe nabaddewo okumala ebbanga mu Cranes. Mu FK Victoria Zizikov gyazanyira ne bayita n'omulangira Abdul Aziz Kayondo. MFK Zizikov gyazanyira Nicolas Mwere alabise bulungi mu namba 3 ya timu ya Bull naye bamuyise. Babis Mugabi central defender azanyira mu Motherwell wali Scotland. Timothy Awani azanyira mu FC Ashdod mu gwanga lya Israel. Tuyiseyo n'omuzanyi okuva e Italy oyono nno azanyira mu Calcio Lecce ayitibwa Elio Capradosi azze mulundi gwe gusooka. Halidi Waliwa yaliko wano mu Vipers ennaku zino azanyira mu timu FK Begranica Stip abe bazibizi abawutanyi oba ba midfielders mulimu Kaja Ucho ne captain azanya mu Young African wali Tanzania. Bobos Bia Ruhanga mu Austin FC yavaako wano mu timu ya Vipers. Ronald Sekiganda alabise bulungi mu makati ga Sports Club Vira naye bamuyise. Ne Jore Serunjoji mu makati ga KCCA naye alabise bulungi bamuyise. Ibrahim Kasule azanyira mu New York Red Bulls eri mu USA ne Travis Mutyaba azanyira mu Zamalek era nga ye munnayuganda owookubiri okuwangula empaka eza CAF eza kilabu empanguzi. Yabaddemu mu kilabu ya Zamalek akawangula ekikopo ekya CAF Confederations Cup. Munnayuganda yasooka yawangula CAF Champions League ye Denis Onyango Masinde mu kilabu ye eya Mamelodi Sundowns. Kakati mu bateebi Steven Mukwara abadde awulikika bulungi nnyo mu Asante Kotoko eri mu Ghana. Ukechuku Mubiru Ikpiazu mulenzi ono alina obuzaale mu Nigeria ne maama we munnayuganda mukyala yeddira Mamba azanyira mu Portville ono bamuyise Muteebi. Dennis Omedi mulenzi ono alabise bulungi sizoni bbiri eziddiriŋŋana abadde asaza line abadde akuba goal yamu kuba kigomya ennyo mu big league ya sizoni eri ewedde mu ttiimu ya Boma era Kitara gye yamugye era alabise bulungi nnyo ku kyoto awo. Bamuyise ne bayita ne Shaban Muhammad top scorer wa ligi ya Uganda goal 17 mu timu ya KCCA. Bamuyise Fadi Bayo azanyira mu MFK Vizikov. Rogers Mato azanyira mu timu ya Burela Stromika. Patrick Kakande omulenzi abadde atambulirako ennyenso ngera ne munne Umaru Lutalo mu kuleetera Sports Club Village kikopo oluvannyuma lw'emyaka 20 nga tebakwatamu. Ne Alan Okero bamuyise okuvaako mu Vipers. Vipers ino ono ye muzanyi yekka gwe bayiseeyo kyongera okulaga nti nno omutindo gwabwe gwa Vipers tegubadde bulungi nnyo nga club okutwaliza awamu era ndowooza nti nno sizoni ejja balina okuteekamu enteekateeka ez'enjawulo. N'olwekyo ye Cranes eyitiddwa ngeri gye tuddayo e Namboole mbasuubidde okubeera mu bungi ngera juuzi omwaliyo nga bagigula mu butongole mbasuubidde okubeerayo okulaba ku Cranes ng'ezannya ttiimu ya Botswana nga 7 wayitewo ennaku 2 zokka ate tuzannye eggwanga erya Algeria ekisaawe ky'ekimu e Namboole. Akati tulina weekend enzito ddala cup tournament zino zituuka ku finali era ndowooza omuliro muguulira. Uganda Cup gyeri, FA Cup gyeri e Bungereza ate nga Manchester Derby. N'olwekyo ndowooza nti nno muli set y'ensonga lwaki naffe tuvuddeyo okuba nti ate nenijjo wabadde Europa League final n'okulwajjo kwalabyeko mu Italy Gasparini nga situkira mu mpaka ezo. N'olwekyo cup tournament zino zigenda bateeka ku bungereza kubanga zo league kyekituufu zaggwa yadde aba Italy bakyazanyayo abaspana bakyazanyayo naye league zekituufu zaggwa tumanyi bonna abaawangula mu Faransa PSG Italy Inter Milan
Spain, Real Madrid, Bungereza, Man City, bigamba tewakyaliyo nnyo kiyinza kutwala mu mugamba mulino ogamba nti kati tulabye tulabye nnyo naye kaakati zino cup tournament zino zisigenda okubakwata okuba byonna weekend eno naddala okusingira ddala cup eno Uganda cup wa Uganda cup ate eno yanjawulo nti nno ttiimu ezituukayo ezatuuse ku final zombi zaakava mu kibinja kya wansi ttiimu ya NEC ebyafaayo byayo tebisukka 2017 baba bakyali bato kitara baava mu big league season ewedde ne bajja ne batwala ekifo ekyokuna kaakati baabano be batuuse ku final NEC ye yagabye ekikopo kya league anti jukira Villa be yakubye goolo 2-0 kaakati balina psychology oyo avaayo eri nga baakakugwa a few days back nga basobola okuwangula ekikopo ekituufu kiri nti balina omutendesi Hussein Mbarangu ayina mukuku bumanyirivu omugeraageranya ku Brian Ssenyondo owa kitala Hussein Mbarangu finals zino azibaddemuko ng'omusambi w'omupiira yagukubira ddala n'agunoza ne ku national team ne mu Villa yennyininyini ate ye Brian Ssenyondo bambi atendeka kitala yeti yasambako okutuuka eno ate ne ttiimu ze tezituukangako eno webusoose naye ono Hussein Mbarangu wa ttiimu eno ya NEC abaddeko mu klabu ya Banadiru mu Somalia eyo era finals nyingi zaagenzeemu endala n'aziwangula n'agenda ne ku continent n'akiika mu mpaka ez'enjawulo eza CAF eza klabu empanguzi olwekyo ndowoozaawo akaliro mugenda kukawulira ogwa NEC ne kitara gugenda kubeera wankulukuku ku Saturday eya sabbiiti eno kitegeeza kwekuusa enkya era mbasuubidde okubeerayo mu bungi ddala ttiimu zino zombi zirabise bulungi era zaatuukidde ddala ku mipiira egisembayo esatu nga zikyavuganya ku kuwangula ekikopo ekya liigi kale balina engeri gye beesituddemu gye ndowooza nti nno nammwe bannayuganda yabakuttemuko omubabiro akati ate n'abazanyi abalina obumanyirivu obw'enjawulo nabo tubalaba naddala Paul Mucholes ali mu ttiimu ya kitala ajja kuba azanya fayino ye ya mukaaga alabiseeko mu finals okubeera ddala 2014 ng'ali mu ttiimu ya KCCA mujjukira omupiira ogwo ogwayiika ekyamate gye baateeka fayino ne baguddamu Villa n'egwangula 3-1 n'alabikako 2017 era mu KCCA nga bakuba Paida Black Angels goolo 2-0 n'alabikako 2018 nga bakuba Vipers goolo emu ku bwereere ate ne juzi 2-2 mugumu Vipers byali esabula bull goolo 8-0 goolo ezikyasinze okubeera ennyingi mu final eya Uganda Cup era Paul Mucholes mwali oguno omulundi yalangiridde agenda nakunyuka omupiira n'endagaano ye yaweddeko ayagala kuleka mukululo ananyuka awangudde ekyo ekibuuzo tukirinze ku lunaku lwa Saturday naye nga bwe gambyeko nti club zombi zirina abazanyi abamanyirivu Rashid Okocha y'omu ku babaddewo mu ttiimu ya NEC naye abaddewo okumala ebbanga mu clubs ez'enjawulo Kromoro Thomio naye abaddewo okumala ebbanga balina omulenzi Joseph Data akuba namba 2 omulenzi ono akwewuunyisa y'omu ku bateebye goolo ennyingi naye akuba namba 2 tateeba goolo mbw'oba akubye free kick mbw'oba atayiza koona n'akuba omutwe mu namba 2 eyo yava n'akuba ennyanda era tumina ne mu byafaayo emipiira gino fufa gye yaakayiye gye yatumye zaakayo ye muzanyi eyasoose okuteeba mu hat-trick hat-trick mu Uganda bw'oteeba hat-trick mu maaci emu otwala omupiira gwe musambi ye mulenzi eyasoose okutwala omupiira guno oyo Joseph Data mwalimu eyo ttiimu balina kapiteeni waabwe Marvin Kavuma naye abaddewo okumala akabanga n'olwekyo mupiira guno gugenda kubeera muzito era mubeereeyo wankukokosa enkya nga mulaba omupiira guno muwanguzi ajja kuwangula obukadde 50 mu nsimbi za Uganda ate gwe banaakubira ku fayino ajja kufuna obukadde 25 nga buli omu era ajja kufuna buli kulaabu ajja kufuna emipiira 10-10 okuva mu fufa nga akasiimu naye jjukira ava wano ng'awangudde tuba tumusuubidde ku kontinenti yagenda okukiikira Uganda mu mpaka za CAF Confederations Cup awo bannayuganda wetujja okwegattira awamu olwo anaaba atukiikiridde fenna tumuwagire okulaba nti nno aleeta ekkula mu Uganda kaakati olunaku lwajjo twalabye olwokusatu ekiro twalabye omupiira ogwakaasa mmeeme wakati wa Bayer Leverkusen etendekebwa Xabi Alonso ne omusajja bamuyita Gasparini muzeyi wa kazi myaka 6-6 nga atendeka ttiimu ya Atalanta nkakasa naawe yalabye ku mupiira guno tewabadde disappointed like myself kuba omupiira guno guba kugwa 0-0 ne kugenda mu busaale nze omu ku bandibadde bennyika emmeeme naye zino ttiimu zombi tuzimanyi naddala Leverkusen ya sizoni eno bazanya attacking football kati ate ne Atalanta omusajja ono Gasparini agitendeka
ajimazeko emyaka 8 mulamba abazanyi bachuka naye nono jasambisa techuka ya kulumba era yensonga lwaki balumbye bayalo bakuze ne bakikumira kulu za abadde 3 kubwerere convincingly temwabadde muntu nno kiki nerifu yenyini nyini kuzoza yagabyemu na yellow card 2 era ndoza balifu ba Uganda tulina okuyigira ku balifu abo togenda mu match nobiranga gwesta gwiriko omupiira gutambule gwe abasita babere muli mu kisaawe twalabye omulenzi Ademola Lukman yatebye goal 3 mu match emu gituyita hat trick era n'omupiira n'agutwala Atalanta ne wangu lechikopo chaye kyasose mu byafaayo ekya Europa atenga mu bukufu n'ebikopo bibadde USA okumala ebbanga basajja ba Atalanta badende ba Leverkusen yabadde yine nyonda yaayo ebikopo bindi badde tebiwangula kuguna omulundi za Byaronse yabasitudde omupiira gubadde bakuba gwade muyitirivu nnyo unbeaten run yaabo ya season awo yasirikidde ne wangu badde nga weekend eno balina okuzannya German Cup final ne Kaiserslautern naye ekikopo kino nkakasa kyabalumye Zabi Alonso musajja mugumu abamulabye ku face ye kaziza azifu nti wali unyo kintu it's just like another game nefe na tumanyifa ade bagoberera mpira tiguno tugwaba de mpira gwa bulijjo wabula abasajja babade bagala guwangula Oliga Spalini myaka nkaga mukage gy'obukulu awangula ekikopo kye kisooka akujukiza crowd ya Ranieri abade bagoberera mpira gwe bungereza Ranieri yagenda okuwangula ekikopo kya Premier League nga yali atende kadogo pire Bungereza na atende kazi Chelsea na atende kazani ekikopo ni kigana cheja juzi 2016 nga atende ka Leicester City timu yali tesubidwa usajja mukuru nasitukira mu kikopo no lecha abaita lebote bazikiza ne Gasparini ku myaka nkaga mukaga yabadde awangula kikopo kye kisoka na yeye yalagiddeo abasomye ko ku preview ya match eyo kyalagiddeo nti musajja ono yetegese okumenya amenya mu organization ya Bayer Leverkusen ate jukira Zabi Alonso yadde omutindo gubadde mulungi ne coaching idea ye nnungi naye era abulamu obumanyirivu kati muzeyi wa kazi yamukubidde ku bumanyirivu ekyo kyennyini nnyini kyasamba kiyazze n'azikiza ate n'akoleza okulaba nga amukubamu omupiira wabadde pressing eyo yenjawulo ya man to man si bino byaganti omusajja agenda kutulumba katukube kibaasi baba pressing ze man to man nga tebabaganya kufuna chances tebabalekera spaces okubanga jukira Zabi Alonso entendeka ye y'omupiira abazanyi abalekera zone n'abateekateeka buli zone ekirina okukolebwamu kati gwe bwova eno ng'oba obadde namba 2 tojja kuyingira mu zone ya namba 8 osambe nga namba 2 olina kusamba nga namba 8 kakati ekintu kino era baakikoze naye Gasparini yabadde ategese ttiimu ye ng'eyina kuzikiza ekyo erukakana ekikopo nga bakitutte wabula mu kifaananyi ekigazi nze kye nalabyemu abayitale bongedde okuwanika ebbango ono Gasparini musajja mu Italy ya wangu de chikopo kino tuina yo musajja mu Italy Calancherotti yatusiza Real Madrid ku final bwa wangu la Champions League kitegeza mu UEFA Super Cup empaka ezizanyibwa oba match ezanyibwa wakati wa wangu de Europa na wangu de Champions League tuli like lokulaba ba Italy bombi Gasparini eno ne nani ne Calancherotti eri singa Borussia Dortmund ne bate basuza chikopo cha final nole kya ba Italy eyonge doksi tule bango luli tubade tumanyite abasipana abadachi naba Faransa bwade babira nabatende sabanje ngaba wangule ebintu ebyenjawulo ku continent na dale ya Europe neka kati abaita libalabika wadompira gwabwe general buli wansi naye ate coaching yabo erinye kubaka kati ne bwotunula muzino Euros ezigenda okutandika Germany Luciano Spalletti kale ye yatute Italy naye Marco Rossi naye mu Italy yatute Hungary mu final tournament ene ya Euros Vincenzo Montella yatuteye gwange lya Turkey Domenico Tedesco onono wa debisere bisinga yakulira Germany ne yazalibwa ku mutalo guitwa Rosano e Italy bakadde be basalo ku migratinga ogende Germany nolwekyo naye musajja mu Italy yatuteye gwange lya Belgium Francesco Calzona yatuteye gwange lya Slovakia ekyo bolabanga abo bonna bakoze batute timu ezo mu Euros nga Gian Piero Gasparini ya wangu de Europa nga walo Calancherotti ali ku final za Champions League ate tulaba ne gundi Simone Inzaghi yabadde atenyeka Inter Milan ya wangu de Scudetto e Italy Roberto De Zerbi tubadde tulaba mpira gwa atendeka mu timu ya Brighton and Hove ayinza okufuna omulimu omunene bajukira omulimu ogu gwa Brighton and Hove yagusuddewo esawa yonna ayinza okugenda mu club endala enene mujja kumuwulira kubanga coaching idea ye erabikanga nnungi Daniele De Rossi twamulabye yakutte mu timu ya AS Roma kutuuka ne ku semi final ezo chikopo kya Europa nga yakatandika obutendesi nga ne timu yagisanze mu Stensen kubanga
muzeyi wakazi Jose Mourinho yabadde amaze okufukula fukula ebintu nga byonoonye ne bamugoba ne bagamba Gusini yagoba okwatamu tiye kutemu bubi twalabye Thiago Motta okay oyonzalo ye Brazil naye ffenna tukimanyi nti omupiira gwe gwonna yagukubira yitale ne ttiimu y'eggwanga yakubira ya yitale wii yatutte Bologna okutwala top 4 negenda mu Champions League omulundi ogusooka n'olwekyo abanyooma abayitale mubatunuulire mu bikolwa ebintu bye bakola byanjawulo okusinga ku bantu bye baboogerako akati nga tuvudde ku Europa tulinayo FA Cup final eno Manchester Derby waliwo ejjoogo nga buwulira ekigambo Derby ttiimu zibeera n'embiranye yaazo abaali bagenzeeko e Bungereza nzifunanga mu kisoobo bangamba nti abawagizi ba Man City n'abawagizi ba Man U luguudo lwe lubasalamu kugamba oluguudo nti saidi yeri ba Manchester City saidi yeno ba Manchester United embiranye eyo bagirina ate mubaddemu n'ebirungi ebibadde bijjamu abatendesa abaamanya nga Alex Ferguson eyawangula ebintu byonna mu ttiimu ya Man United nga wano abayita baneiba bamuliraano ab'olwogoolo tebalina mupiira naye wakati wa Ferguson weyakyogerera na kaakati Man City wanise ebbango wekyagiyita muliraano ow'olwogoolo era bano bombi batuuse ku final eya FA Cup season yewedde Man U ye yabadde ttiimu yokka eyali awangudde treble eya FA Cup Champions League ne Premier League mu season y'emu Manu yabadde ino omukisa oguzikiza aba Man City obutabenkana wabalemye sizoni eri ewedde kakati baano bazeeyo kuguna omulundi nga Man City yo ewegedde ebikopo bya Premier League ewangudde bino ebiddiringana nga bamenyawo likodi ya Ferguson yakigezaako emirundi ebiri ng'akoma ku bisatu Pep Guardiola yakikoze sizoni eno n'awangula naye mu kukiwangula yakubiddemu Man U homa ndaawe satu emu kakati babano aba Man U batuka mu FA Cup nga balina ekimirimiri kyabwe sizoni ya Premier League tebagendedde bulungi banyukidde mu kifo kya munaana tebasobola kukiika mu Europe okujjako bwe bawangula FA Cup ne bagenda mu Europa Man City ye bayimiridde mu kkubo Pep Guardiola n'ekiwalaata kye ayongedde okulaga ye ennyonta temugwako ey'okuwangula buli match agizannyanga yeesoose eya sizoni wandirowoozezza nti ke bawangudde treble sizoni ewedde bandibadde bawulira okubwegera tebafaayo ne walabye nyonta kwakubira emipiira egisemba ye 10 mu Premier League gyonna ng'awangula miwangule ne goole zitaka wansi wa 2 ng'akulaga ennyonta paka kugwasembyeyo ogwa West Ham kakati eyo ttiimu bwetyo yegenda okusinkana Manchester United ng'eyina essungu lyayo eyinza obutakiika mu Europe newankubadde sizoni eno bakiise mu Europe baalabise bubinyo mu Champions League tebavudde na mu kibinja muwandirowooza nti no bandibadde bakikula embeera ni maximum points ebintu byabadde bibi n'olwekyo tugenda okulaba FA Cup okwosenkya ku Saturday nga alimu ebintu bingi okusingira ddala Man U eyina ebintu byayo byeyagala Man City yo eyagala kweyongeza ayina ennyonta atananywako n'ono ayagala bamwongere ani agwanidde okuwangula okugwanira nno kijira mu kwagaliza naye ekisinga obukulu kiki kyokola ku kisaawe kyekisalawo tulabyeko sizoni eno ng'eggwaako United ng'ewa manta okuteekawo ko waakiri kukinyiriranyirira ku ebyo byekoze ebitabadde birungi biggest part of the season naye bagenza okumaliriza season emipiira gyabwe ebiri egisembyeyo bagiwangudde bawangudde Newcastle ne bawangula New Brighton and Hove simanyi oba mwakyetegereza nti mwabaddemu giwandiise tactical tweak mwabaddemu okukyusakyusa mu bukodyo Ten Hag nga tulaba Bruno Fernandes nga gwazanyisanga cross number 9 nga ate Rasmus Hojlund namba 9 waabwe nga ava ku bench naye buli lwabadde ava ku bench ate ateebye kaakati ekyebuuzibwa Ten Hag anaasikirizibwa Hojlund atandike omupiira gwa Man City FA Cup final ekyo ekibuuzo ffenna tukirinze ekyokubiri abazanyi ba Man U bakomyewo agabira mawulire malungi probable lineup eyinza kubeera etya kankuweeko wano kulabe ye ona naye tayogerwako oyo ye namba yiye lyafuuka linnya lye lyakubiri naye Rafael Varane ne Lisandro Martinez obasuubidde okubeera mu center back kakati Aaron Wan-Bissaka ne Diogo Dalo omutendesi agenda kusalawo aliwo gwakubisa bbiri aliwo gwakubisa ssatu sizoni eno mbadde ndaba ng'abakyusa naye nga simanyi nsonga kwasinziira kuguna omulundi bw'obanga ogenda kusinkana Man City ng'ekozesa wing play naddala omusajja alina speed nga musazi nga Jeremy Doku owa Man City ani gw'okubisa namba bbiri teyandibadde Aaron Wan-Bissaka kubanga Bissaka ye
muwana against wano ali better than Diogo Dalo. Na yate bonobo sazewo okubisa katugambe Bruno Fernandes ngakuba wali mu maso wali nojamu Amadi abadala biso bulunje mu namba musambu tuweta aga namba bili ebiremu Diogo Dalo kubanga ye mukugenda mu maso asobola kuwa Widith okusinga Aaron Wan-Bissaka kakati awo tulinzo kulaba omukulu Erik ten Hag ekyagenda kiserira magezi ki na yenga wano wakati ndoza kasimira jakudda Kobbie Mainoo yo constant factor kati awo wokusatu mu makati ayina kubeera ani abasinga nno bosomako ku mpapula zitalizimu mu Bungereza ziteekawo McTominay naye ku timu nga Manchester City ennumba zaayo eziri wakati awo nga ne Rodri amanyi okwewaganya n'azuulawo ku bibangirizi nze ndowooza Sofyan Amrabat ye yandibaddewo odire Sofyan Amrabat ne Carlos Casemiro batuulewo mu double pivot naffe mbi tukimanyi fena tukimanyi nti nno Casemiro ayina muko ku ideas ezigenda maaso kitegeeza nti oba olekawo Sofyan Amrabat nga focal point kw'otandikira singa baba babakutte nga muyimiridde bubi yabeerawo era teyegeziwaza na mupiira nti simanya akyasala simanya akyasenda yolugubba agudiza mangu abo balowooza basobola okugenda nagwo maaso n'olwekyo maaki eno nze ku lwange senga nze mbadde nonda nandifunyewo namba ya Sofyan Amrabat naye amawulire agasinga gateekawo Casemiro Kobbie Mainoo ne McTominay kati bwe kibanga Casemiro yakubyewo ne Sofyan Amrabat ne Kobbie Mainoo Kobbie Mainoo oba omuwadde license eyeyongerayo maaso mu mugongo gwa Bruno Fernandes ayina okukuba nga classic number 10 kati ate jjukira nti Bruno Fernandes okufaananako ne Garnacho okufaananako ne Hoyland oba ne Amadi oba babasambisizawo Antony abazannyi abo tebalabika bulungi Man U ng'esudde naye bw'obanga okubisiza Sofyan Amrabat wakati ne Carlos Casemiro Kobbie Mainoo nga abali maaso gaabwe kitegeeza Kobbie Mainoo bwe yeetabamu nga bayina yajja okubeera secondary pressing point mu mugongo gwa Bruno Fernandes singa Man U omupiira ebe gusudde abadde bagobera omupiira gw'e Bungereza mwalabako ogumu ku mirimu ogwasingira ddala obunene ogwa Naby Keita mu ttiimu ya Liverpool kwe kubawa secondary press eno mu maaso ewaabeeranga Roberto Firmino Barbosa ne Mo Salah ne Sadio Mane bwe bapuresinganga nga ttiimu etandika omupiira opponent nga atandika omupiira Naby Keita nga yababeera mu mugongo nti singa press yaabwe bagiyiseemu yabeera secondary yatandikirwako awo n'olwekyo ne Man U ndoza yandikoze bwetyo nti bw'obanga okimanyi nti nno ba Bruno Fernandes bona tebalabika bulungi baganacho kabere oba Rashford wana abamutandisiza tebalabika bulungi nga Man U esudde naddala Man City gyetumanyi nti ejja kuzimba ng'eva mu ggoolo yaayo ojja kwetaaga Kobbie Mainoo ayimirire mu mugongo gwa Bruno Fernandes naye ng'akimanyi nti mu mugongo gwe ali comfortable nti nno Casemiro gyali ne Sofyan Amrabat gyebali naye ate ng'ajja kubayambako going forward nsiwe nti bwe nandirowoozezza naye kijja kusinziira ku mukulu engeri gy'anaakolamu ekintu nejjukira Hoyland naye ku benki tajyako nkuwadde obujulizi ndoozana mubadde mu bulaka maaki ezisembyeyo ebbiri abadde ava ku benki ng'ateeba naye ate top scorer Man U tojja kukwata bukadde nsanvu n'omusomo kubugulamu musambi ng'agenda kutuula ku benki ojja kuba nga gwekaweka eyeekubye fumu n'olwekyo katulinde tulabe engeri ekikulu si line up ya Man U ekikulu abasomeddwa bagenda kweyisa batya nga ttiimu yeerina bagenda kweyisa batya nga ttiimu yeesudde muzanyi ki agenda mu zooni ki era akoleddewo ki era kyakoleddewo ki ekigyawo ku lw'obulungi bwa ttiimu ye ebyo ebibuuzo byonna tugenda birinda answers zaabyo za mudakiika 9 tulowooza nti banaayongerako okujja nga wadde draw of any sort naye nga tukimanyi nti no Man City ejja kujjirira mupiira guno kuguwangula katulinde tulabe anaasobola okuvaayo nga yali on top ebyo byonna nga tubyogedde era nga bwe nkonyeeko nti Man City kyereeta ffena tukimanyi ejja kujjirira mupiira guno kuguwangula gujja kugaana buganyi naye nga bajja kujjirira kuguwangula ne Man U eyina okugenda mupiira guno ng'ekimanyi nti ekwetaaga webanga eyagala okukiika mu Europe si kugamba nti no Europe emwetaaga nnyo naye waakiri okuteekawo akabubi akawoomerera ku sizoni yaabwe erabise nti nno ebadde ekaawa yonna terabise bulungi.